z'abantu bayidde nenda okuba amawulire amalungi nti bwe natambuire ninja e Bungereza president yampa sente nje none famire ya Bishop Hannington amawulire gene na amalungi nti famire eno yatwajibona era twabasinkana bayidde abalaga ebifaanani nasinkana abafamire omwaka ogwida bayidde kuba bayidde babeniife omwaka guno bayidde atuweereza obubaka era tuli munteekateeka eyokuba nti tutabagandya famire ere ni famire Obwakyabazinga bwa Busoga ni famire ya Chief Luba kubanga nabakulemberamu okutolawo obulamu bwa omuzungu eyalaidye okutaawo enjiri ayenga ebigambo nga tutugemagana mu lulimi. Mwendi gye tuyina ngenda kudda omwezi 29 omwezi guno ogw'ekumi tulina Bishop Hannington. Bishop Hannington abatamuyidino omudulizi eyasooka okuyiwa omusaayi mu Uganda mu 1885 eyasooka okuyiwa omusaayi yafiiririra aidini n'omuzungu eyayiwa omusaayi ku lukale lwa Africa olukale lwa Uganda omusaayi ogwasooka ogw'obukristaayo baguyiwa wano mu Busoga ekyando era emayuge andikubiriza abantu bayidde nenda okuba amawulire amalungi nti bwe natambuire ninja e Bungereza president yampa sente nje none famire ya Bishop Hannington amawulire gene na amalungi nti famire eno yatwajibona era twabasinkana bayidde abalaga ebifaanani nasinkana abafamire omwaka ogwida bayidde kuba bayidde babeniife omwaka guno bayidde atuweereza obubaka era tuli munteekateeka eyokuba nti tutabagandya famire ere ni famire Obwakyabazinga bwa Busoga ni famire ya Chief Luba kubanga nabakulemberamu okutolawo obulamu bwa omuzungu eyalaidye okutaawo enjiri ayenga ebigambo nga tutugemagana mu lulimi. Bintu byakyewunda ino ebiri ku Bishop Hannington waliwo amaadi ag'omukisa geyakozesanga okuwonya abantu amaadi ago gakaaliwo era gakulukuta ga bwereere kwabiri n'omwenda waliwo ekifo Bishop Hannington mwe yasulanga kya mukisa waliwo ekifo we yabuuliranga enjiri muyidde mbone ku entebe edd'omukanisa aye nga ntebe dda butonde muyidde mbone akatuuti ak'obutonde nga kayibaale muyidde mbone Bishop Hannington we baamuyitira akabaale kebeta kato kya stone kakaaliwo mubone ni Bishop Hannington obulamu bwe we baabuwumuza ashiraini yeyona eriwo mubone ku niwe yasomeranga Bayibuli muyidde tulambuule tuyidde atandika yona okulamaga ekifo kyaife ekyo abakulembeirwamu omukolo ni Busoga diocese ekulemberwa Bishop waife baba Naimane era tuyidde kubaayo nga ife ndikowola abamadiini mwena mwena bino bizira kukodi ddiini ki nkowola abasiraamu ab'obuwangwa n'akowola abalokole n'akowola abakristaayo n'abasevenisidde niimu abazira kye musinza muyidde mubone ebyafaayo muyidde muyege nga 29 omwezi guno ogw'ekumi tuyidde kubaayo okuva ku nkyo essaawa 2 paka ssaawa nga 10 ayo okulamaga kutandika ngenda kudda omwezi 2/6 bana mutandike okulamaga muyidde tuyidde kubaayo n'okuyidandaba okw'obwereere tuyidde kubaayo n'ebyokusomesa ebindi n'obutabo obugema ku bulamu bwa Bishop Hannington. Bishop Hannington yali muzungu yava mu Bungereza yatambula yabita mu Africa yaiddana abagoberezi nga 8 be yaidda nabo okubuulira enjiri bwe yaidda Katonda yamulaga kusigala mu Busoga so nife abalina omusaayi omukristaayo ogwasooka ekyo kyona kyamuwendo gye tuli omwezi nga tulinamu okwaniveiringa new tourism sites tujja kuba twaniveiringa sites empyaka mu Kiguru ni Bukoli omwezi guno gwene ogw'ekumi ndakuyira mu press conference eyindi mbawe na kudda omwezi aye tuyidde agikola mwezi mwene muno ebintu byetukoze mu byobulambuzi byeyogerera era byeraga nti ebyobulambuzi kitegeeza promotion to promoting Busoga kati eri ku international market abantu besinga ofuna ebyobulambuzi abayidda ekaguru okulambula ebyobuwangwa byaife eni na yaife ebyobulambuzi mu Busoga ni kaguru climbing rock
abantu baida bangi era n'olwaiddo twafunye abaviira Australia kule twafuna abavaamu America baidayo ndikubiriza abantu bana muzimbe hotels ku tourism site sedo muzimba amahoteli 800 falls muzimba amahoteli along Busoga muzimbe hotels banediwera ekaguru tuzira bantu ebasulanga bangi abantu bazimbi ekaguru ayi bayi basosuza abantu nga mutwalo mulala gwonka ayi twalina abantu abaswike mitwalo abiri so nenda ino okwebaza abantu baife nti mwebale ino okuba nti mugoberere nteekateeka daife edomu Busoga programu eyindi gye tulina ya kujja mu masomero aga primary abaana baife bano ba Miss Tourism batambula bajja kuba basimba emiti bagaba assets bagaba amapeni ni padi n'obupale obwabawala banaabwe n'okwogera ku nabo nga bakaalikola bibuuzo ebya P7 so baidda kuba batambula waliwo isomero lisaidideeyo alambaala bagireyo bakola save baidda kuba bajayo bakyaleyo n'amasomero agandi so edo n'enteekateeka de tulina then program edindi mu November tuidda kubeera tukola unveiling then December yona tuidda kuba nga tuyinayo tourism awards detuidde okuba nti twawaddinga abantu abasinze okupromotinga tourism.